tuse mkulozo kwa nge naloze za nti polisi maybe babande metasa akajega la kutuma nye esasi nilikuwa atachi Binombaka Remy ya Gathio de Rosechikubo wabiyogede mkuzika wa sajababili ya batido msirikari wa polisi Mumivyo jeta kejaba de Remy ya Gam district ya Sembabule Egesa tabune Joseph Wangule batido msirikari wabali wageza kukuta setaka kubali batu denga basenze Nga polisi ya liya genze yoku obu kuminanyi nitakari no Robert Kazibwe e ya liya galo kwerule mpenda Nukube mkono tabula mle wacho ngano kuokera Nekanyo kili Nukube mkono Nukube ilikeri Nukube mluvuto No. Wanuwati kukubanga waba nyo mochifu indalo. Wanumbaka Theodore Sechikubo wa sinzi dene yenya milo rengeli haba ntujibatibu wa mu. Jagambi nti haba dengeli kechigende ilwa. Weza kuwa masasi muenda mumutuwa kute wansi. Onawezo kutuwa government mumbuga za mateka oro kulemero kutele za polisi. Orenso ngante kula kana naba bibeta kama chitundu atene bada kubantu. Nebaba tamu ngeri yeche yononilo. Kumanga kwekwewa nako kwekisoka. Nsaba mwe omukulembeze omupya wa polisi mutereze ekifaananyi kya polisi kireme kuba nga kyekifaananyi kyetujja okudduka abakulembeze ab'enjawulo mu disitulikiti eno balaze obwennyamivu olw'enkaayana z'ettaka ezisusse nga abasinga ku bo tebategeezebwako bannannyini ttaka nga bagenda okwerula empenda ekintu ekiviirako okukola ensobi n'abantu abatalina musango okufiira mu kavuyo mazima n'ojjanye mu kitundu n'abakulembeze b'ekitundu nga tebakumanyi tuli bantu tukulembera bitundu byaffe Olongo la mulo abantu afene bintu byabwe. Bwenatuka huku mara mwingine nabuza. Nani nitaka oyo abada yero ne penda yani kwa mulaba. Twali mwe ya namba raji. Kata watu wake na funda yo kampale byapa baje watu kufika mwe abantu. Ne baba muze chapa kirwa kibakirina. Na ile yiweta he surveying the land. TPC. No tuka no kwa tiko emirambe jitonya. Neno ali dona lyo lya kule myo treat meeting emirambo kino kweli. Eteka ni tugamba. If you are going to use your firearm, TPC I'm talking to you. Edatu. It must be legal. Wano mulungamya wa polisi mbyobufuzi Hassan Kasinge wa Vili deyo ne yetondera abatuze n'agamba nti kino kibakoze bubi nga polisi kwa kijjidde mu kaseera nga polisi eri mu kaweefube ow'okulongoosa ekifaananyi kyayo mu bantu. Bwe kiba kituufu nti oli yali adduka ne bamukuba amasasi emabega era gyagenda ku musango ogw'obutemu ogw'obussi ogw'amadda. Wano wasabidde abakulembeze okutegeka olunaku akomeyo n'abakungu b'ebyettaka basobole okutereeza ensonga eno. Musyambire ddala ntala ne ku sukulu fiizi abaana bakyali batanyi bano mukukwatireko bannaaye. Oluvannyuma abagenzi bateereddwa mu nnyumba zaabwe ez'olubeerera wakati mu miranga. Maria Nakyeyune yakusakidde eggulire lino Provocative TV1.